Yes, cool project media ngabuli jo tuba tuyingidewo okusobola okubanga te mwatu tuba wa updates ezigenda maso mu gwanga lyatu eria Uganda eranga bwe nagamba nti enkola ya fenga bweri tusoka ne tutumira ku bantu baffe tuina abana bangi abagenda e Dubai e Qatar e Jordan e Saudi Arabia abana bali mu Oman abewayo kubanga at least babako je batusako engalo okubanga ate bayamba ku famire zaabwe tubagamba mwoyo naje musinziira okubanga ate ku mukutu kwe muli tubebaza bwebaza ne tubagamba nti muli big nyo yes era endowooza zo osobola okubanga ate okomentinga naddala mu comment section okusinziira ku post gye tuba tukoze oba video gye tuba tukoze onaku olwaleero munzikirize ate ambatwale mu mawulire gaffe agolunaku olwaleero mu mbeera yemu waliwo bingi ebikyetoloola naddala ku bulamu oba ku nfa y'omukulu amanyiddwa nga Geno Eri Tumwine era nga abantu bangi tuzze tukola follow-up stories ezo nzize nzibawa naye ate mu mbeera yemu kyaddaaki omukulu atwala abamajje oba muyite Felix Kulaije kyaddaaki naye yevuddemu olw'embeera yabadde egenda maso Kulaije ono emabega kawo bamubuza kubikwatagana n'omukulu amanyiddwa nga Eri Tumwine olw'ensonga nti yayo ye mwogezi wa magye Kulaije nagamba ezensonga taswazi commentingako naye ate ekyewuunyisizza amawulire we gatandise okusaculatinga ku social media engeri omukulu ono Geno Eri Tumwine gye bamutwalira naddala mu ambulensi ate ne bamuteeka ku kawheelchair nga yenna yebase nga bagezaako okumuddusa wali e Nairobi mu ddwaliro erimanyiddwa nga Aga Khan Hospital kigambibwa okuba nti ate omukulu ono Felix Kulaije amawulire mangi gasaculatinga ne gatandika okutambula nga bamu bagamba omukulu ono asizza ogw'enkomerero naye ate wakusinzira kumukulu ono Brigadier Felix Kulaije omwogezi wa maje yavuddeyo nakola statement nakola ne report nagamba nti byonna ebibaddewo kituufu embeera Geno Eri Tumwine gyalimu mbi nnyo nnyo ddala era buli omu alina okubanga amusabira naye ate teri muntu ayagaliza aina kuagaliza muntu kufa nagamba Geno Eri Tumwine esawa zino tanafa achali mu yachali ku life supporting machine achalwana ogezaako kubanga ate obulamu bwe bukomawo engulu Brigadier nanyonyola nagamba nti banji batandise okubanga bampostinga nti yafudde olw'ensonga nti omuntu ne oba wamukyawotya naye oyinza okubanga ate ekyo toyinza kukikola toyinza kubika muntu mulamu ebibuuzo byabadde bingi ku tweet yeyo gye yakoze ku mukutu ogwa Twitter naye ate ekyewunyisiza ennyo bannayuganda abatandise omurespondingako ne bamugamba nti Geno oyo weyawa ebiragiro ebyokutta abantu mu mwezi ogwa November naddala abawagizi ba Bobi Wine teri muntu yavaayo kumukondeminga ate teri muntu yavaayo kuteekawo mbeera kunnyonnyola nti ebiragiro Geno byeyawa byali si birungi ebintu ng'ebyo bizze binyiiza abantu so ky'ovalaba nti buli muntu yenna eyali mu Liberation of Uganda Struggle mu 1986 wavayo nga alina ekimutuuseeko bannayuganda abamu basambira nyuma nga jjanzi naddala abaana ab'ekisinde ekya NUP abalagira ddala essanyu okulaga nti ate waliwo omulala agenda okutuka twalaba ebyatuuka ku Jacob Oulanyah ne tulaba ebyatuuka ku Lokechi ne tulaba ate ebizze bituuka ku bantu ab'enjawulo naye ate n'ekituuse ku mukulu amanyiddwa nga Eri Tumwine abantu bangi bajeeyo n'ebikopo abamu batandise okwogera ebigambo ebimokinga oba ebigambo bwe bituuku ng'oli wanagamba nti leero ku mukolo mugezeeko okubanga ate amatamu gateekamu mubuji tusobola okubanga ate tunyumirwa omukolo abamu batandise postinga bumem obw'ebifaananyi nga waliwo abatandise okubanga bafumbira ddala emmere okulaga nti omukolo gugenda kubaawo bino byonna abantu babikola sinti olw'okuba nti basanyufu nti waliwo eyafudde naye oluusi obaawo oboolyawo lwaki bakola ebintu nga bino kugezaako kulaga nti bosi bamativu n'abantu
ababatwala nadala abo bajeno olusi abakola statement mu butanwa statement ezakosa families z'abantu bano. So yembeera omukulu jeno eri tumwine mwali nenga ebipya ebinaba bizuse tujja kuba tukuwa update likinga commentinga era subscribinga.